nali mu biragalalagala nga ntunda njaga. Ngera bwe mukimanya abasinga nti waliwo abantu abava mu nsi endala ne bajja Uganda nga ekimuleese kutunda biragalalagala ngera abiguza bana Uganda. Nze ate nafuluma wabweru wa Uganda. Mbadde nsaba ndeme kujajingibwa nti najja wano bannayuganda bagende India ne batunda enjaga. Kubanga n'abali mu Uganda be mumanyi bagamba bo bayimba ezola. Gwe mulimu nabo bumenyi bw'amateeka. It is the final channel, Be in the Know. Banyinafe, baganda bafe, bagenzi ebweru okuyiya. Mungeri emu obendala buli omu ayina engeri gye yeeyiyamu. Mu Uganda tweyiya. Ebweru bannayuganda beeyiya. Waliwo omwana muwala ono, Aisha Namono. Yagamba yagenda e India kweyiya. E India eyo yatandika kutunda biragalalagala. Oba ky'oyinza okuyita enjaga. Naye yafuna akabenje ak'omuliro oba yali aginywa oba kyali ki n'agenda ajja kati yeekubidde omulanga ayagala gavumenti emuyambe agambye etagenda bawa buzibu bwonna. Ekituufu kiri nti yali agenze kuyiiza bannayuganda abaana be ne famire ye naye sente n'aziirya mu makubo amakyamu bw'atyo naye kati asaba adde buzi waka tafuddeeyo oba wadde waka musango tafuddeeyo oba ki naye adde waka asobola at least okubeera okumpi n'abantu be. Aisha wuno. Kosebo, nabana Uganda mwenna mu nsi yonna mbalamusizaako. Amannya gange bampita Aisha Namono. Ndi muna Uganda. Ndi mama nina emyaka 34. Nsangibwa India Delhi. Mukutula mu mboozi najja okunoonya ng'omuntu yenna bw'ajja okunoonya. Ng'abannayuganda abamu bwe babeera ndi stark ng'omunnayuganda yenna. Gwe muteesereza mu paliyamenti, gwe muteesereza mu bifo eby'enjawulo byonna. Nga kye mumuteesereza nti taata oba kye mumuteesereza nti nsi ye munnayuganda. Nange bwe kiri ndi mu kiti kye kimu. Ekyoyo muna Uganda eyetaaga okudde waka. Nsaba kuyambibwa mu kudda waka. Najja e India okunoonya ng'omuntu yenna bw'anoonya. Nali mu biragalalagala nga ntunda njaga. Ngera bwe mukimanya abasinga nti waliwo abantu abava mu nsi endala ne bajja Uganda nga ekimuleese kutunda biragalalagala ngera abiguza bana Uganda. Nze ate nafuluma wabweru wa Uganda. Mbadde nsaba ndeme kujajingibwa nti najja wano bannayuganda bagende e India ne batunda enjaga. Kubanga n'abali mu Uganda be mumanyi bagamba bo bayimba ezola. Gwe mulimu nabo bumenyi bw'amateeka. Nange namenya mateeko bamenya mateeka. Ng'omuntu yenna bw'ali mu America nga talina bimwogerako. Nange bwe ndi wano mu India nga sirina binjogerako. Ndikodinze zi videozi audio mu bifo eby'enjawulo. Simanyi buyambi bugenda kuva ku ani oba kwa nesiita gavumenti ya Uganda kubanga erina abantu bangi beevunaanyizibwako. Mpita muntu kinnoomu asobola okunyamba nze okudde ewaka. Kubanga nafirwa sente nalwala n'enfuna enzigi omuliro ekisambi najja omuliro. Corona yenna yagenda okuggwaako nga nze ndi mu bulwadde. Lockdown yonna nga sisobola genda omuliro ne gunvundako ekisambi. Mwabakeera ku makya ne mugamba nti tubeeyambulira. Mwagamba Nwajimba yeeyambudde mbabalaze ebinnya ku kabina. Kati ate nze mu bisambi era mbibalage bannange. Najja ekisambi. Era mbalaga okusingako wano bannange. Nsaba kuyambibwa. Nga sibeeyambulidde. Kubanga ate mwa abamu abasinga okugamba tetubeeyambulira. Nsaba kuyambibwa ng'emuyamba omuntu yenna akutte akatabo ka Uganda. Buli alaba vidiyo yange oba alabye ze nasoose okukola.
Na omuntu yenna ng'oba oli wa bbeeyi mu gavumenti nga nakusabye obuyambi ne nkutuukirira n'olowooza nti nzize emyaka 34 gye nnina nti olwaliro lwe nzuuseeyo nzije nkubbire ku mukutu gwo oba ku ssimu yo nsaba kunsonyiwa taata oba maama. Nze buzinga maama alumirirwa okuddayo ng'ende nkuza abaana bange. Kwe kuvaayo nkozese munnange ku peji zammwe. Nyambibwe, nzireye waka. Era nsaba kwebaza ku buli muntu yenna ankwatiddeko okunnyongerayo okuva ku buyambi obubwe okudda ku buyambi obulala. Singa mbadde nina ssente ezintuusa ku embassy, nandibadde ngenda ku embassy, naye n'ez'oku embassy zennyini sizirina. Nze njagala mbeere ddoboozi ly'omulala naye atasobola nga mu butuufu ali mu nnyumba oba ali wabweru wa nnyumba bamugobye mu nnyumba tamanyi waakudda ali ku street. Njagala mbeere ddoboozi lye nga singa anaaba afunye essimu n'agikwata bw'ati mu maaso asuba nayo bbaga nti bannange nange neetaaga buyambi kubanga mu butuufu nnyinza okuba nga nze ntemye ekkubo ng'oli eno omulala yeetaaga obuyambi okudda ewaka. Nsaba kuyambibwa bannange mu ngeri ya kuddayo waka kyokka kubanga sirina na ssente zinzijja wano. Ennyumba baaginfulumizaamu naye nga sizina na zinzijjawo. Kuntuusa ku embassy. Atisi kanfuna obuyambi oba omuntu alindi oba aliludda kanfuna obuyambi bwa transport anzijja wano antuusa ku embassy. Kasamba nga nkutta akatabu bwe nti aka Uganda. Kye kyokka kye mbadde nsaba. Nsigadde nze Aisha babiri. Mukatabo nkozesa Aisha na mulinnya litegeeza kintu kye kimu likyusa Just Gwanga. Ndi mulongo. Neyansisa mukama abankuumire. Gwe wenna awulira ng'osobola okuyamba mwana muwala ono. Ffenna ffenna tulina ebikyamu bye tukola mu nsi. Naye yali naye agenze kunoonyeza Uganda 10. Because era we yandisindise sente oba we yandikomye wano nga akikubye era yandibadde ayamba bana Uganda. Gamba ate waliwo abajja wano ate bo ne babitunda wano mu Uganda nga bikosa bana kwe gamba owulira video oba n'otunira video n'osaasira mugamba okay mwana muwala kiriza nti yali akola kikyamu naye yali akikola kubeezaawo obulamu kuba ne wano walabika waali waganye era yagambye government sije nkubira omulango okunnyamba erina ebizibu bingi ndoza bye byamujja ne wano n'agenda yiyako eyi walala agamba omuzira kisaye nali mu Uganda asobola okumuzza e Uganda amukomyewo bambi gwe we nali eyo ngo ino obusobozi mama fina abo ani omulala ayamba ano mu Uganda manyiwo omuntu omwa ayamba mama fina mama fina yekaye mu na Uganda yasigala okuyamba simanyi yo mulala. Era ebintu ebiti owulira mama fina Shamim Malende yadi kuyambye ebyo byabateeka naye munaye ateeka maybe ng'omaze okutuuka wano ng'olabye mwana muwala ng'olabye katukusabire ebizibu ebyo biyitemu osobole okudda naye ate wodda ogwo omuze oguleke omuze oguleke ogwo weetereze. It is the final channel being there. No, I'm out. Odoba nyona yodja kuchikuba, odja kuchikola kakasaba dja kwe unya. Nanti chiba chiroto, chemba kugamba anti. Chula wange chiloto, can come to reality. Kastole melako, you were granted the victory. Chula wange chiloto, can come to reality. Kastole melako, you were granted the victory. Nakera kumacha nendandika kapira nakachanga nyera mugolo ne basoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nediso Nyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati ali mu parliament ateza mbuza nyoyo obichagulanyi
Ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira meza idawo ye ya Rwanda wo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesisi eba yiribya na yero chiriba ya kwa sevi ne supermarket olizikola chola wange chino token come to reality omwonge zita kusunza kayanzi ko Chola bange chino token come to reality. Bajana kuido mularu. Castole melako. Naele melako. You wanted the victory. Oja wangula. Womana somango tambuze vigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudokwe na tambuli rambita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda temwali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu. Wangula ida minda da oyo yachikuba waliwe vya musoba kebi muya bikola enyonyi yazibusa satellite yazimba business yazibiza banansi katifetu kola Dr. Matthew Rukwiya oyo ye hero yarwanyise bola teyatiri za bantube wachidyo kufira kudyute osadya wakatonda teye kala kasa kanaka imba kako single mother atobana abana bajaja mwe bale kulera basukulu Abasomesa mwe bale kusomesa gwanga Abafuza abateri antama ne bateseza abantu bye baba tuma Banadini abatu liowe myoyo Mwe mtu yambo tukirize biroto bino Anti Chola wange chimoto can come to reality Oli muwanguzi Castole melako You were granted the victory Chisoboka Chola wange chimoto can come to reality Oluna kumoja chikuwa Castole melako You were granted the victory Anti Muganda wange vamu siba kapapula Olumu kafuna na yoku singa kakuba Koze samanyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nze ndabide naku mwapu kamingi Olinya ku stage na yete basa sula Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kana kayimba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheque Mama yanji girizo kola Jeja yambo bukumi inkiriza no wekanya Bendi kata kata matresi nengonde Lakati nemete kumaiki insome sankutabira Chola wange chino token come to reality Batu itaba yaye Castole melako Yoku yimba You were granted the victory Eseve kule mye Chola wange chino token come to reality Emoto katufuga Castole melako Batu ita kumikolo jamwe You were granted the victory Wamala netuchikuba